kulese Bobi Wine nga gwa kujjawo mu 7 nga waliwo ogwo mulalo ogwo kugula data muganda nga mbadde njagala nawo wewe ogwo okukuba enduulu mubeere abakuba enduulu nga kamunye gye bayita mu 7 erina gwenonya obanga erina gwekutte enduulu gye njogerako buvunaanyizibwa bwammwe ne bw'osanga nga positi nga tekkwatako ne bw'eba eyogera ku birala nnyo teekako free comrade Masaba bannange yengeri yokka gye tugenda okwewonyamu omumpembe yoweri kaguta mu 7 otutoganga engalo jjukira nti yoweri kaguta mu 7 tebaamukubira muze gwa bubbi naye omumpembe yoweri kaguta mu 7 tabba bubbi kye kyokka naye n'abo abamukubira enduulu abasaanyaawo kakati naawe njagala okola ekintu kimu kyokka bw'olaba nga bakutta omukubi w'enduulu alemesa mu 7 okusaanyaawo eggwanga alemesa mu 7 okubba eggwanga kakati gwe fuuka omukubi w'enduulu okusuuza kamunye eyo omunyago ogwo gwebenyaze gw'obeetoddewo munnyambeko baganda bange kye muyinza okunkolera mu budde buno kwe kunkolera free Masaba buli w'osanganga positi yonna ne bw'ebanga teyogera ku byabufuzi ne bw'ebanga ya muyimbi bannange munnyambe muteekeemu free amannya g'abasibe abo b'omanyiiko tubeegayiridde tubeegayiriridde ddala mufuuke ba whistleblower mufuuke abakubi b'enduulu otherwise twakoma okuwuliziganya ne Masaba ndowooza olunaku lwali lwakubiri wiiki ewedde nankubirako akasimu ng'ayagala kuyitirako wano ng'atandise okutiisibwatiisibwa oba okufunamu okutya okw'enjawulo ne mugamba nze wano wendi si wange kuba sikwatangako mu nsawo yange okusasulirawo wano awantu waabanyigirizibbwa banna struggle naddala abakuŋŋunte bwe njogera abakuŋŋunte si boona nkubira essimu ng'olimbega wa Museve yeekolera bannoonya badde njagala kujjaeyo si boona amalaga kuba simu yeekolera bannoonya badde njagala kujja wano wajjawo banna struggle naddala abakuŋŋunte ne mugamba nti jangu ne tutwala okumala akabanga nga tetuwuliziganya naye jjuuzi ne ŋŋamba naye ono nga si ye Masaba gwe mmanyi Masaba kizibu nnyo okumala ennaku eziwera ettaano nga tampulizzaako ate olwo nange obwongo ne budda ensonga eno tusooka tugihandolingira muna eitha essimu ye esobola okuba nga yabuze oba asobola okuba nga waali tewali muliro ali mu byala ali mu bibye ng'omuntu yenna nga nange bw'onaalaba ebbanga lye namala nga siweeza nga ndi ku ddwaliro kw'amalu lwakuba ekyenjawulo nti mmwe mwali mukitegeddeko naye nange nalowooza okusooka nga sinnapapira nsonga kubanga jjukira twewala nnyo kukola ensobi jjukira nti bagezaako nnyo okutukozesa ensobi y'ensonga lwaki Masaba bwe yamiisinga ku ladaazi zaffe twasooka ne tuteekawo okunoonyereza okw'enjawulo nga tutandikira mu b'enganda ze n'abantu abatonotono be tubadde tumanyi naye nabo nga batugamba kyekimu ne tukiwaamu ennaku bbiri paka olwaleero bwe kitulemeredde nga tumaze okuvumbula nti muganda waffe comrade Masaba yawambibwa olunaku olwokusatu era ng'omu ku bantu abaamulyamu olukooba abaamupima yali wa luganda lwe kakati ebyo sibi ebikulu ani yamupima ekikulu kya byonna tumuddiziddwa tutya kakati gwe ng'omukubi w'enduulu enduulu mwemuli amaanyi go free Masaba bannange mbasaba mukozesezi twitter jjukira Masaba oyo ye muntu abadde abasomesa twitter okumala ebiseera n'ebyeya y'abadde abayigiriza okubeera abakubi b'enduulu ku twitter era nga yabatuuma erinnya nti twitter warriors mbadde mbasaba gw'oba osanze positi ya BBC genda oteekeko nti comrade waffe Masaba yawambiddwa gavumenti ya Uganda ne guno gujjwa tetumumanyiiko mayitire ge ddayo omugambe teekawo comment gwe ne bw'osanga ng'oba muyimbi ayogera ku bya entertainment oba ayogera ku biki mubunyeewo comment eraga nti omu ku bakomuredi baffe yawambiddwa n'agattibwa ku nkumuliitu aba akawambibwa sirowooza nti kigambo kukuba enduulu nti free Masaba nakyo kiyinza okukukaluubirira mu lutabaalo luno lwe tulina mu lutabaalo n'ekyo ky'olowooza nti kinafu nnyo tekirina mugaso era si kyakulwanyisa ky'amaanyi ate mwana wattu kiba kya muzinzi nnyo
Bwetuku nganyo obu nafu wa fenga ibalo uo zanti tuliba nafu nyo obu nafu wa fetu soboro buko la muamanyi bomo ya manyi nebalu kila museve ni kumutwe ne musanya wuna atu vila ne musimwe njini na atambula na avamu somba demba saba ganda banyi mugatama lobo zi mututele yoku malobo zi uliomu kola chosobo de okukola na yenge chisinga checho kubunyise chigambo free masaba nebu osanga posting yogira kubya bulunzi oba bwante oba bwankoko oba bwambizi oba byachi take off free masaba muzinda zi tv zone zituvuvuba na dala mutekeko obubaka bwa free masaba mugende ku Twitter mulabe simanya White House postings muteke konti masaba ba muambye comrade waffe mumbera bweti nebweti nebweti ba muamba lwa kusatu ne guno gujwa tamanyiddwa ko mayitire era agattiddwa ku nkumulitu yabanna Uganda abangi abazze bawambibwa omumpembe yowe ikaguta Museveni atera nemba jukiza mwena tibunobo nobo bonero bwo mumpembe yowe ikaguta Museveni bwa kutuma lamu manyi bwa kutuna fuya bwa kutuka kanya netwa agala tumukakase ekintu kimu nti buli lwo tukola ko bulabe buli lwo tutola mu omukufi ate tweyongera kunyiga bunyizi omumpembe yowe ikaguta Museveni ayagala kugobera ddala kati bantu mu gwanga lyabwe ayagala kubajjira ddala mu ggwanga lyabwe kakati gwe bwe bulaya ng'obadde oyogerako n'owulira nti masaba ku ground bamutoddewo obeera okyaddawo njagala okubategeezaako nti Uganda egenda kusigala nga yaffe nkiddamu nzeze kikomeko kankuwa ekyokulabirako yenze kikomeko ne bw'olitunda ekijja kya kitange oba ne bw'olingoba mu kika tosobola kunzi Jacobwa nannyini kuba nti neddira njovu nkiddamu maama muka kitange ne bwali ngobe waka ne bwali tunda ettaka ly'ekijja naye balingamba naye kuba kufate bazanga wano omulambo gwo nkulayirira tewali kisobola kukyusa nti neddira njovu bwe waba tewali kisobola kukyusa njovu gye weddira mbuulire ekisobola okukyusa obutuuze bwo oba obwannansi bwo mu Uganda buno byonna bikolebwa oba bino byonna bikolebwa okukunafuya ggwe muganda wange okukumalamu amaanyi ggwe muganda wange otiiririre ggwe muganda wange kubanga ate ebadde nga nkola ya Museveni Museveni asobola okubalaba nga muli bataano aboogera n'abattamu omuntu omu nti Jakana Nadduli yekolera itongwa n'amuyigga n'asula ku tebuukye n'addukira ku muliraane Kenya kati ye wali n'asigala nga akajjala bukajjazi yeefudde nannyinimu n'asigala nga akajjala bukajjazi ng'alaga Uganda ye kubanga eyaliyogedde yasooka yamutta kyokka owookubiri eyali asigaddewo yadduka misinde kakati ekyo kyonna bikolwa byakubasigamu kutya byakubafuula batiitizi n'okubikwasa Katonda ya Rabbi Mukama bwali yagala alimutwala mwaggwamu essuubi abasinga mutandisa okwogera emboozi za Mukama bwali yagala alimutwala agenda mutwala wa oba agenda mutwala ddi nga si ggwe eyeeyambye yambye oggyeko Museveni si kunenye DJ Banazo nkutumidde Bernard Banazo muganda wange much respect gwe muganda wange gw'olowooza bw'ataabe ggwe kujjawo mumpembe yowe ikaguta Museveni anaabaani waliwo n'abalala twalikwasa bano twalikwasa Kyagulanyi abakulembeze baffe temutuyambye abaana babendi ekibuzo kiri kimu gwe weeyambye ekibuzo kiri kimu gwe weeyambye bannange mbabuulira ekintu kimu eddagala ly'obulwadde si kubudduka oba eddagala ly'ebizibu si kubidduka wabula eddagala ly'ebizibu kubifeesinga kubanga osobola okuva wano ng'odduse balugu naye gw'olowooza gy'ogenze teri basawo baganda oba teri bantu ba mitima mibi bagenda kubasawo baganda njagala mbayigirizeyo ekintu kimu bw'ofunanga ekizibu togamba nga Katonda nti nnina ebizibu wabula ebizibu by'oba ogamba nti nzi nnina Katonda kankaddemu mu Luzungu never tell God that I have problems but you have to tell the problems that I have got. Nchiddam bwofuna ngebizibu togamba nga Katonda nti nina ebizibu
wabule bizibu byobo gamba nti nina Katonda. So baganda bange Museveni kinocho nachari mkutuko loru na kurwale chakutuna fuya chakutuma la mumbani kakati wali yeri omwana muto abadde atandika okwogera na yenga yegomba okwogera nga masaba kubanga yegomba okubeera nga masaba kakati obali mu mood discouraging kubanga Museveni akimanyidde ddala bulungi nti masaba tali omu bamasaba bangi kakati kwata ono masaba aliwo oluvannyuma lw'okukwata masaba aliwo ono ayagala okubeera masaba ye owenkya agenda kwetereza yekka naye mbakubiriza baganda bange ne bannyinaze temugwamu maanyi. Tusigalenga tuli kumulamwa ogw'okubanja obuwanguzi bwaffe. Actually si kubanja bubanja buwanguzi bwaffe naye obw'okubanja ensi yaffe kubanga ensi yaffe yasooka n'ewambibwa ensi bw'ewambibwa ky'ovaolaba bannansi kati babawamba kyererwa nsonga nti Uganda tekyasobola kubakuuma. Bannayuganda mwasooka ne mubeera abanafu ennyo ekiteetaagisa ne mutiirira ssemateeka nga ssemateeka akyayina amaanyi agakyasobola okubalwanirira kakati ssemateeka bwe yayina amaanyi agakyasobola okubalwanirira mmwe temwasobola mmulwanirira asigaza amaanyi agasobola okubalwanirira y'ensonga lwaki kati ssemateeka yanafuwa nnyo takyasobola balwanirira ate nga ssemateeka ategeeza nsi Uganda bwe yali eyina amaanyi agasobola okugikuuma temwagikuuma ng'omulaba agizinze oba temwagirwanirira ng'omulaba agizinze ky'ovaolaba kati Uganda yanafuwa nayo kennyini ng'ensi tekyasobola kubakuuma kwe kubasabanga n'okufukamira nfukamidde baganda bange ne bannyinaze ky'ekiseera ekituufu buno bwe budde obutuufu obw'okuddamu okununula ensi yaffe then ensi yaffe esobole okuddamu okubeera omukuumi gye tuli. Otherwise bino bye mulimu ebyokutiirira ekiri atabaala neyasigadde kakimutaayiza mwaka ndowooza gwali gwa 98 ewaffe Butambala sirimu akyali fresh nnyo mukambwe omusajja yagenda n'ayenda n'alwala obulwadde n'afa mukyala n'asigala ewaka n'obwana naye nga naye mukazi wattu mulwadde ng'agamba bannange omukazi nga nneekuuma nga nasigala waka nga nneekuumira omwami wange naye omwami wange ne yeefuula kakoboza najja ndeetera ebirwadde kitegeeza nti olunaku olwaleero kino kiyinza okuba kiri ku masaaba nga gw'ogamba nti siri munnabyabufuzi ng'omukyala atudde mu maka w'anaagamba nti siri mutambuze sirimu yajja kuttabali naye eki yatabaala neeyasigadde waka baganda bange ne bannyinaze kimutaayiza. No one is safe today in Uganda until we are all safe. Nkiddamu tewaliwo muntu yenna ali safe mu Uganda paka nga kaseera ffenna tuli safe. Ekisinga okwewunyisa waliwo n'aba NRM abaali baafuuka feesi z'obutemu waliwo aba NRM abaakubanga ekikopo otu discouraging mugeza ne mukola naye nabo babatta kitegeeza nti Uganda gye tulimu eringanga ennyonyi eri mu kugwa ennyonyi bw'ebeegwa ebamu abatudde mu economy ebamu abatudde mu first class ebamu abatudde mu business class naye bw'emala okweyirinda eggula ennume y'ekigo wansi tosobola kwawula vulya yabadde atudde mu first class tosobola kwawula vulya muntu eyabadde atudde mu business class tosobola kwawula vulya muntu eyabadde atudde mu economy mwenna musiriira lumu njagala obategeezaako nti ekivundu ekiri mu Uganda ffenna kigenda tuwunyirira lumu okujjako ffenna nga tusitukidde wamu lumu ne tulwanirira ensi yaffe Uganda. Otherwise mwaba mumulowooza muli seefu yeekoleya beboogera ku by'obufuzize byo tebinkwatako ate bali babatta Bobi Wine nze ndibeerawo nabagamba nti empologoma weefiira tewabulawo nsi itaano oba tewabulawo kamyu waalibeera akamyu akalifa empologoma gye bayita itongwa lw'erittibwa kakati teweeyibaala nkiddamu teweeyibaala tewaliyo ssasi lyakolebwa nti lya masaaba tewaliyo ssasi lyakolebwa nti lyayeekolera
esasi gweri sanze gweri kuba na rumanya ne sarumanya ne muzafaru yatugamba ntemunteka mu bintu byamwe na yeye nini lisobola okumukwatira n'olwekyo baganda bange beba nyinaze oloya lw'omunyindo tuli na kulwe jaffeka ate era nannyini mufu yakwata wawunya bwe tutakwate mulambo gwe bayita mu seven guzika mu ntaana gugenda kutuwunyirira ekivundu fenna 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 embawo efa ku kitundu tewunyirira yagirunda yekka tewunyirira yagise yekka oba yagiteza obutwa wabula ekitundu kyonna kirega kuvumbe eri embwa eyafudde oba ekivundu ekyembwa eyafudde n'olwekyo baganda bange ne bannyinaze kino ffe tuyina okukikomya nazzi kuno nga chairmani ayina okutegeezebwako ng'abasirikale abaali bambala ebimyufu babe bayitanga aba LDU balina gwe banonye omuntu teyatoolebwanga ku kyalo biti ebyabbira mupango essaawa eno bakusanga mu kkubo ne bakuyoola era n'abantu ne basigala nga batunudde butono he bamututte olabye drone bwezze nekwata omusajja olabye banne naye nga temusoose kwebuza bano abamukutte beebaani bwe baba bakibba baana nazzi kuno bakibba baana babbanga abaana baba kubanga zikalifomu naye ng'omutuuze bw'amanya abeera much concerned ngera tayinza kulaba muntu ng'alimbalimba omwana ne kaswiti n'adamuga vaayo oyo agenda kukola bwatyo baana atamubogolani musajja gwe oyagala kukola ky'omwana ensi ekyuse ensi ekyuse bakutoola ng'abantu bonna batunula bano abasajja njagala obbategeezako tebakusanga mu kibiira bakukwate oluusi tebakusanga mu kisenge kyo ng'oli bw'omu olina bwereere bakukwate wabula bakukwatira mu bantu ekitegeeza nti batujooga bano abasajja batujooga bakola enkola gye bakola mugenda kunkola ki ne bwe munanneetegereza kiki ate kye mugenda okunkola bayina enkola yate muyina kye mutugenda tukola banyoomi bakkakkanyi naye nga bajja bayina kaki bajja batunula batya saddaaka bajjajja baffe gye baakola okusaddaaka obulamu bwabwe ne bakitaffe okubaleeta mu buyinza nga basuubira nti uganda egenda kutereera bakitaffe tebakirowoozaako nti baleese lumbe lugenda kujoonyesa baana baabwe na kubatta bannayuganda olumbe bakitaffe ne bajjajjaffe lwe baatuleetera lutuuse okututuuza ku ccupa entemeko kakati buvunaanyizibwa bwaffe ng'abasika baabwe abaabaddira mu bigere okwetikka emigugu gyabwe mu busiraamu omufu bw'aba tannayingira kabuli batera okutubuuza ani abanja omugenzi omugenzi tayingira kabuli n'amabanja okugyako nga gamusonyiddwa oba nga gamusasuliddwa era kizibu nnyo okugamba nti yenza asikidde kitange nga toli mwetegefu kusikira buvunaanyizibwa bwe bannange mukkirize nti ffe twasikira obuvunaanyizibwa bw'abakitaffe kubanga be baaleeta ekizibu ekizibu ne kibajjawo kyo kyennyini ekizibu kye baaleeta kakati buvunaanyizibwa bwaffe okuggusa ekyo kiba kitaffe kye baalema okuggusa buvunaanyizibwa bwaffe okuteeka mu buwandiike eddaame ly'abakitaffe oba ebiraamo by'abakitaffe eby'okuggyako mu seven kuba bonna baayingira mu ntaana nga boogera ekintu kimu nti situwamanya naffe tugenda kuyingira ne situwamanya kale ffe tukkiriza bakitaffe baakola ensobi naye abaana baffe batugenda bagamba tutya nti naffe situwamanya bannange situwategeera bannange buli omu njagala okumutegeezaako buvunaanyizibwa bwange okununula ensi yo Uganda bw'oba oyagala okumalawo ekiwamba bantu bw'oba oyagala okumalawo ekitta bantu bw'oba oyagala okumalawo ekitulugunya bantu bw'oba oyagala okumalawo obukenuzi bw'oba oyagala okumalawo obuli bw'enguzi bw'oba oyagala okumalawo obusosoze ansi erimu kulwanagana na Museveni kubanga Museveni gwe muti okutudde ebyo byonna byemmenye waggulu obukenuzi obusosoze obutemu okubuzaawo okusiba Museveni gwe muti kwe bitudde kakati ekisinga okunnuma gwe oyina embazzi nange nnina embazzi lwakuba eyange ntonotono naye embazzi singa etemako k'etemye ne weemogolako katono n'endala nejja n'etema n'emogolako katono mbuulira ogwo omuti gusobola okutulemerawo njagala obbategeezako nti Museveni yabakuba bukubi ntiisa naye Museveni tatiisa
Eno statement njitam. Mweba na Uganda banangi. Museveni yaba kuba bukubi intisa na ye Museveni tatisa. Obanka demu. Banangi njitam. Museveni yaba kuba bukubi intisa. Na ye Museveni tatisa. Wesoka webuze. Golo wazanti ye mulubuto wanyina ya malamu ye nyeza abiri. Ya malamu muenda. Ngana weje wa malamu. Ya kula ngana ewe ya kwe wakula. Na yo kuteka mchirinti ye wanja ulo nyo. Ero ino kutambuli ya mkumutia. Okunje nyo ya kuwentisa chovula bakati yaba singa na mani. Yaba guamwe suwiri ya guamwe. Yaba guamwe afuge. Waliko wa. Haligenda. Tuwali tulali yaba nene. Emile mbenga. Siba no. Nchitnam. Siba no be walaba. Siwali government name egena na kujikolimira government zonna zevao na kujirwa nsa goroza nti Museveni Katonda amwagala nnyo goroza nti omumpembe yowe kaguta Museveni Katonda amwagala nnyo era goroza nti yewo omukise nnyo akyasinze mu byafaayo byenseno Katonda tamwagala nnyo ate era si yewo omukise nnyo akyasinze mu byafaayo byenseno naye Katonda amulesewo lwakuba nti mukanye okukozesa tuluze abawakanzije era bwe bakyofuna ekyoto kyenkozesa kyoyita miseta siirwa n'osumulwa emikisa gyonna egyali mukusumulwa mwabalina ebizibu ebibalemeddeho tofumbirwa jangu ewange wasika kakayira kusumulwa ebizibu byonna ebadde bikutawaanya saa ku namba eno 0755 6 6 6 ebe bawamba webuze nti bawamba bantu ki sibatemu sibabbi sibatujju oba si mukozi wa kikolobero kyonna kyonna bawamba bannakyuka kyuka abalwanirira okutereeza eggwanga lyabwe Uganda okulaba nga liva mikono gya nnakyemalira bw'ovaayo n'oyogera ku bikolobero ebigenda maaso mu ggwanga Uganda bw'oba mulabe wa ggwanga era babamalidde mu makomera n'abandi babamalidde mu ttaka wanga kastoyogera ko oba wakufa mukama wakubika kakasubi n'otafa gw'obulamu bwo olina bwo mala mu kukomera tetubalaba bannaffe abali mu makomera kati myaka etaano nga tebawozesebwanga bawoleza mu kkooti z'amagye balinga abalina omusango munene naye bw'obuuza ababawozesa mu kkooti z'amagye nti abange be mwakwata bantu kika kyabo bagamba kimuntu kyakola okunoonyereza naye bateeberezebwa okuba nti bali benyigira mu bikolwa eby'obutujju ebikolwa eby'obutujju ebyo kwe kutambula ne Bobi Wine ng'atalaga eggwanga Uganda. Ebikolwa eby'obutujju kwe kugamba nti Free Uganda. Ebikolwa eby'obutujju kwe kugamba nti ekimala kimala twagala ggwanga lyaffe nga lifunye omukulembeze omulungi. Kitegeeza nti Uganda weesabire. Leero kirigudde ku masaaba enkya kigenda kugwa ku ggwe. Olaba bakwata masaaba abeera mu public ensi gw'emanyi abeera ku social media ng'ayogera. Ate olukwe atamanyiddwa nnyo bwe banakwata ani anaawondera okumanya nti gundi yawambiddwa. Kitegeeza ki? Tulwane tuggyeko omulabe awamba bannayuganda ng'obudde bukyali. Omukama Katonda bye yakuwa oba omukama Katonda bye yakutonda nabyo. Then no Jabanife 7 twamulekera Katonda. Teri bukulembeze butaveri Katonda. Kwe bagambye sitani tagaba. Sitani Katonda ya mwawulizo obuyinza n'amaanyi kimu kya kumi ku uwe era mu by'amaanyi sitani ye depute wa Katonda tewali malayika n'ogu akira sitani maanyi kyokka ekyo sitani kyagabye kisobola okusaanyizibwawo ng'okozesa ekyo Katonda kye yakuwa hajja kugenda mukama agenda kutuuka ekiseera amutwale mwate mulowooza ye wanjawulo nnyo yakula wanjawulo nnyo era ekiseera kigenda kutuuka naye agende mukwano si batyo okukomina tekujjaako gavumenti twekembe tunoonye we tujja eddagala ku kirwadde ekitusensedde olunaku luno olwaleero naye nga ekisinga obukulu mwenna mwenna baganda bange ne bannyinaze abali eyo abalwanyi n'abeegomba okutandika okulwana ng'oyagala kubeera nga masaaba ng'oyagala kwogera nga masaaba toggwaamu maanyi nkiddamu toggwaamu maanyi kituufu kino kye tulumba omusingo bulamu nakufa gwe nga bw'okola bizinensi yo ng'amagoba osuubira ssente
fa magoba agali mchine chintu chetukola kufa oba kusibwa kakati bobola bangomu bamukutte bamuwandi manya nti chintu chetulimu chaddala yatolowoza nti chigambo mumwa chinafunga ebatero kubana fuya ebigambo tebijjako Museveni ebigambo tebijjako Museveni jangu nabyo ibanga checho kulwanisa chokka cholina kati china abaffe jetuli abalala okukiteeka mu nkola ekyekigambo kyo munyambe mukubire ddala enduulu free masaba muzinde buli mukutu neiba tebibakwata koline bwapostinga mukyala we nga bali mulavu oline bwapostinga embaga ye oline bwapostinga olumbe lwa nnyina oline bwapostinga ki ne bwosanga omukutu gwa radio nga gwina kyegwo ogerako bakirala tekawo free masaba free all political prisoners Museveni must go bannange enduulu eyamba okujjako nga gwete wakulirako mukyala enduulu eyamba kamunye bwe yayagala nga okusomba obukoko bwonna abwetikka butwali ono omukubi w'enduulu ye yatakiriza nko kamunye nafu butukana dduka bwati jinja mufuuka abantu abakubi b'enduulu abagenda okusuuza kamunye obukoko bwaffe bwonna bwerina ne buno bwe badde tennakwata mbegayiridde mbegayiriridde ddala buli omukola ekyo ky'oteekeddwa okukola ne bwe kiba ng'olowooza nti kinafu nnyo nkiddamu n'ekyo ky'olaba nga ky'okulwanyisa nga ky'olina nti kinafu nnyo era tekigenda kugatta ku nsi yo mbadde nkusaba kikozese nkiddamu mbadde nkusaba kikozese kirina kyekigattako ky'amaanyi waliwo abagamba nti akasubi akamu bwe kava ku nnyumba tetonnya naye bwe kavaako leero osigala olowooza kakyali kamu ne kavaako enkya n'osigala ng'olowooza nti kakyali kamu akokusatu ne kavaako oluddako n'osigala ngo kakyali kamu ogera okulaba ng'osigadde mu kyangaala ennyumba etonnya ng'obusubi bwavaako bungi nga ggwe walowooza kamu kamu kakati kola bw'oti ekyo kitono ky'olowooza nti tekigattako kigatteko n'omulala jagatteko n'omulala jagatteko olaba oba tekiifuuka ekyokulwanyisa eky'amaanyi nnyo ekitwala Museveni ng'era bwe nkugambye akasubi akamu ekava ku nnyumba tetonnya naye newakookubiri wekanaavaako ojja kusigala olowooza kamu kakati naawe akakolowooza nti kekookulwanyisa koolina akanafu nnyo tekasobola kugattako lwa nsonga tokirowooza nko nti n'omulala bw'anaaleeta akake n'akagattako kigenda kufuuka bbomu eyabikira Museveni emusesebbule emutwe ani ajjukira akanyonyi bakayitanga batya musasire kana akazimbisanga obutaka ekisu kyako ko kazimbisanga ttako oba yabanga kukonkona muti naye nedda si kukonkona muti akanyonyi ako bakayitanga batya naye kulowooza nti omumwa gwako gwasobolanga kusitula katakaki oba gusobola kusitula katakaki kati okeo okulaba oluvannyuma lwakabanga ng'akanyonyi kakuzimbyemu ennyumba mu njuyu abunyonyi bujooga akanyonyi kasobola okuzimbamu ennyumba mu njuyu naye nga golowooza nti kamala gane kagottattako oba kakola byamaanyi nnyo byamaanyi nnyo oba olowooza nti kasitulako ku kibatu ky'ettaka kaleete kazimbise buntu butono ne bugattako mbadde nkusaba naawe ekyo ekyokulwanyisa ky'olowooza nti kyekitono ky'olina mwanange kigattako kya muzinzi era ky'amaanyi nnyo ne nkukoowoola okyettanire Museveni njagala okutegeezaako nze nga nzomu nkwekeka naye sikutya Museveni njagala okutegeezaako nti nze nkwekeka naye ate mube ntya toliimu kuba Museveni bakitaffe be baakulwanira okukuleeta mu buyinza bwe kyo ekikulowoozesa nti emitima egyo bakitaffe baafa najjo nti ffe tetwagisikira kujjawo eyeefutubbaliza mu buyinza bakitaffe bwe baamukwasa olaba bakitaffe baanyiiga nga banyiigira kompalanira oba tennatta abantu amiini natta abantu mpalanirako yase
Naye ate febo okozeemu omulimu ogw'amaanyi ennyo nga namba kitaffe bali ku lukusi lwa kubaggwe. Munnange situsobola kukutya. Kino ky'oli mu kukola bakiyita kutiisatiisa ne tekigenda kututeeka mu fiya kukutya. Sigala ng'olikanga baana ne nga toli mukanga mitima gyaffe kubanga ebbanga lyotidde okuva lwe wajja mu buyinza singa baali bakuleka ofuge singa twakuleka dda. Singa tetukyayasama, singa tetukyakwogerako, naye weerabidde ekintu kimu nti buli ky'obaako ky'otukoze ng'olowooza otubonereza oba ng'oyagala tukaaba ate ffe tulabanga tunyonyogedde okwongera okuseka. Museveni, Museveni tujja kufa naawe. Sinjagala okukutegeezako si mu bubi, muba kutya, siriimu. Era siribaamu. Omanyi Museveni anoonya ekitiibwa ng'ayita mu kutiibwa. Ebintu ebyo bibiri bya njawulo, ekitiibwa n'okutiibwa. Kati Museveni anoonya ekitiibwa ng'ayita mu kutiibwa. Naye Museveni gw'olowooza nti okyayina w'osobola okuwammanta ekitiibwa. Gw'olowooza nti maama oba taata omukambwe ennyewaka y'ayina ekitiibwa. N'okuweerayo abaana fiizi kireeta ekitiibwa. N'okubagulira emmere kireeta ekitiibwa. Okudda n'akaveera kireeta ekitiibwa. Ekitiibwa tebakifunira mu kutiibwa. Tongwa yeekolera geegange. Olw'amasannyalaze tulunyumye enkya oba tulunyumye lwaleero nti mmaze okutaamuuka ate olw'amasannyalaze lwo lwalibadde lwa ssanyu. Olw'amasannyalaze ndunyumye lwaleero oba baganda bange ne bannyinaze tulunyumye enkya.